ng'omukulu jino yoweeritibwa obulwa Museveni akyali ku ndiri apookya era ng'abasawo aba State House nabo bakola buli ekisoboka okuba ng'ate ateereera bulungi nnyo naye ng'ate n'abannuupu bawerekereza essaala omukulu aleme kutereera kyaddaaki ate ye omukulu Hamis Kigunddu naye ate lwasuze lwabala olw'ensonga nti era yazzemu ne yeekubira enduulu n'agamba BanaUganda nti abasajja bamuli ku nninga abasajja baagala kumumiza musu n'agamba nti mukodomi wa jeno yoweeritibwa bulwa Museveni omukulu amanyiddwa nga Karugire kw'otadde ne Kiryowa Kiwanuka nga bana babiri ate mutu bamutusindikidde abasajja abatandise okumutambulirako abatandise okumonitoringa entambula ze zonna ndowooza owulira era Hamis yavuddeyo n'alaama n'agamba nti kyonna ekintuukako temwebuuzanga wabula mumanye eyakintuusizzaako kubanga obulamu bwange bwonga bwo buli mu matiga essaawa zino kubanga bana babiri bandi Bobi nga bwe mukiwulira ez'ensonga ku Progen Media omupya subscribing.